Jako akawuwo. Today it's me. Nga Uganda yega takunsi ono kukuzo unakuruwa kwe fumiziza kumukene nya laube ni muhanguzi ngono sentebo chibine chitakaba ni edembele ya basajjai chimanjidu wanga menizi forum against domestic violence Uganda akuti da basajjabo na mugwanga kubele ya basale mkulanyi sensa asana ya kawuka kareta mukene nya nefi tukubiliza buli musajja ntuo kwe kumakutandika nawe mbutufu tuina project ye wagiri wa PEFA kitongole cha Amerika ntukubiliza buli musajja teko kubanga uli mulamu ntokwe waraka okwe ware chikwale cha silibu nokwe okwe waro butabanko maka butandika nawe ntikubanga obukunyu gwo gwetaga muhanguzi era kubiriza abasajja okubeera abegendereza buli kaseera wamu nokwekebeza okumanya we bayimiridde sako nabagalo ababwe obulamu genda wekebeze buru mwezi buru omusajja okurwanyisa akawoka ka silimu kyeta akisa buru mwezi kubanga wekebeza ate okebere noyo gwo wangala naye omuteke mwentisa mwembinga buli mwayi nentisa eri munne kubanga bobo ruwade togenda kubona ancha edagalo genda kulimira mpaka ancha ogenda kulimira mpaka nga basimye wa sentana onagama nti bana Uganda basanyo kukoze sona kulwencha ngona kulokwe fumitiriza kongere je babadde beyisamu omwaka guno olubali okebachusemu we balabanga kisani den nakuru akweza bujja byoba dotambula omwaka mulamba tola bantu kwetaka kwene nyotusimu byoba dokora oba dotambula buli akwana ko nogenda kati buli akwana ko mgeyo dete barwa yo musa tugende kwa kebeli ataziyo muleke Laube ni muhabu sitako miyao, ajukiza walwade ba mkene nyabo nao, utagayali ya kumedagala ya wiriba webwa, okusipolo kuangala monsi, sakono kwe walo kusiga balala. Atitu kama tinange ngerijende mruwade kangene sige munange, okukuba musango gwenyini. Bobori no, bobori mruwade, miredagala, kubango okubela ne HIV, chikiza tenchoke nda kufa, owasiri masoro kuzara avana. Nienga ateke de chokora. Asoburo kweka tane mchala we. Ono mungiri yemu. Akuti da basa jabu na mugwanga. Kwe da basa jiri ya makaga we. Nandada mchala chinechobu fuzi. Chetuli mukati. Bera musari. Eri ya makago. Bera musari. Eri mchala wo. Bera musari. Eri ya vanabo. Ntebyo fuzi nga vimaze kugwa. Ama koga sigaza. Abasajja bo mbagenda mbyufuzi nga tumusose kukiziganya na bachala. Ngekisa choko na kituse, muhabuza agama nti buli muntu aine dembe lye okulonda omuntu gwayagala awatali kulemesebwa kwonna. So kye tuba tusaba nti bwe tuka mukulonda omukyala mukiriza aronde gwayagala. Omwami mukiriza aronde gwakola ki gwayagala kubanga buli maine dembe kulonda gwakola ki gwayagala. Naye bwoboka kasiza tolonze kakasa bino nti gwolonze yagenda kuita kina jukirwa nti onakolo kwe fumitiza kubadde bwa mukene nya munsi yonna luku zwange nakuza mwezi rumu omwezi gwe 12 buli mwaka nze Shafiru Mwesige kulwa ABS television twagara obere muntu mulamu ate tokama tinange ngeri gende mulwade kange nesige munange okukuba musango gwenyini.